wabadde wakasatira muwasu wa zoni e Makindye Abantu Bagiteeberezza nti kalina eri mu kitundu ekyo erimu olw'obubbiddwa era nga busuubirwa okuteekawo mu bokisi mu budde obw'olweggulo okwala kutuuse Abantu abadde abakala balumbye ennyumba eyo balabe ekirimu era ekigiya amasisi kuvuga okuva mu basirikale abadde mu ngoye eza bulijjo Abantu banenyeza akakiiko k'ebyokulonda okubategeeza ng'okulonda bwe kutandika essaawa emu ey'okumakya ate ne kibeewunyisa okutukosa musanvu nga tebannalonda anti ebintu baakabireeta ebirondebwa ebyakatuuza teri kudda katugumiikiriza ekintu kya lunaku lumu tukimalirize n'ekyo kikuweŋŋenda olonda agenda yitamu bwebantegere nakalumu kaffe kamaanyi oba kamugaso infact banteddewo netundubaliko babadde bakimanyi sizoni ya musana oba si ekyo ne bakeeza ebirina okukozesebwa akulira ebyokulonda e Makindye byamu kamayiro kamu yeetonzera obulokerewa n'ategeeza nti kivudde ku mmotoka entono ezibadde zivujja ebbanda okusaasaanya e Makindye Problem ya the transport. Chokubiri, we are making the division. We are going to be Banda, mu warehouse. There are just people. That's why the motor cars are not there. Now, this is what it is. Mara. Ona, the guys are not there. The motor cars are not. This is why we need to Kampala. If it is an issue of transport, but there are many so. Others have even participated. The motor cars are away. The transporting even. Therefore. My simple request isn't when our marine, but we're very peaceful to be serving. You can oppose the service of our community, but you're Robin and Natalie, you are exactly the green who have created TV.